Okay, obulenzi wa fenga bachala atetubu consideringira ku number anti ndi number mu number ndi number 3 na yebulo mwa ina kumanya position ndi kati njize nate nti nchogedde bulungi ne we nkomao nchogedde bulungi obulenzi wa mba namba nnya nyo kubanga nyina akasente akagenda okumaintaining omusajjo ndo kusigala nga achandi anti ogera batutene waffe nti omusajjo yandi meyome mchogera mu walabu mchogera mtya muba mukuruhani to msajja oyo andimu ntyanjagala mukazi oyo andimu ntyanjagala okay so omulamwa gwaffe gwonna ku olwaleero it's what should we tell our partners in the courtship in this journey of getting married and what should we keep to ourselves ngaffe ababa bali mu courtship abatutandisa olugendo nti twogera nnyo both sides asajja bo bajja ne beetuuma kye batali nakwa kumalaka inaga malaka iwange watata wange faking love. So when are we supposed to tell the truth our partners? Otanise nange ndewa nakomye langa ndi nokoze bulundi ikisoka njagala kusoka kutereza mchirogedde numbers ino za bakaza abana to me ngabazanya nengo abazanya nengo aha gwemba ndi na yeye nambe esawe yo Baba wa Haki Sharon pozi ate wa Hajati Sharon. Hajati Sharon kati ya banambe. Wada ye wa Hajati Sophia inambe. Inambe. Oyoyo. Kubanga? Oyoyo. Ye Sheikh Bazanya ni. Kubanga? Bino binongera kugira lwachi zenchi kwa mbere iyo. Okay. Lwachi kuganti byo inambe. Kubanga bwo mbere ni Sharon tugenda kubera babiri feka. Exactly. Kibashi tegeza Sharon ni ye kati ye. Yo yo muwange. Ochitegede. Abakazi bonna bina ebyennamba biretabulesi buvuyo bwa bwerere. But how do you convince these women? Abakyala bali mubamatiza batya okuba nti nsobola okukkiriza okubeera namba bbiri just assuming omusajja ankwanye and I know omusajja nga mugagga. That is one of the methods of convincing. Me, convinced you. I will be number. I can even be number 4. And you have already been convinced. As long as you have paper. That's all that we are convincing at today. So you convince. Because go and genie, you must go to war. How we should convince you? Betuba. Mbera yuko dating. Kemba dem kugamba ruli. Tifosira mbwa tulera. In a way that tolimba. Bona nimba. Madizi yosomede shekhali na biyatuka nchugana kugata kumviri. Kusive mviri, yes. Gazi nezangi. Okuyunga ke mviri. Ngabazo kuogereza nusive mviri. Kumanga chizo kujambongo wange. Nchawo ni wanviri mpambu. Nchawo muna akira ngo sumudi ziriko. Roza kiki njyo kujambongo wange. Na kulimba. Ichifana nche na kulabia mkati chivudeo. Mwishitakede. Na it's beto ngame timuna mviri zino zilaba. Nusi zange. Nino nechiwalata. Aha, nino nechiwalata. Nze okingambye kati nekitegedde kitegedde sijja nakaluubirizibwa okuwa ssente nkyakuzisiba kubanga mmanyi lwaki ozikola ki ozisiba saate bw'otayakingambye gwe kenyini ojja kwebbirira ngaozisiba oba okimanyi saagala kukola ki toyagala nkimanyikaluubiriza nokukaluubiriza gwe kenyini kikaluubiriza kireeta ebizibu naye beera open ongambye ti munange nina n'obuzibu bw'enviiri okitegedde neetaaga okuzongerako okitegedde yinza okubanga gwe kikuleetera obuzibu oyagala kuzifuula mpanvu naye nga zina kirala enviiri zo nga zikoma wano zimmala era abasajja abamu bagamba enviiri zenyu nga ziri nakyo katalina zange nazisibisa nokusinga onaabire kukaseera obeire ku nviiri zetebe naye omuwulidde mutwagala nyo eziri nakyo lwakuba tetulina ssente za bawa bazisibise akosembeza zikatuzenga by the way shekali akozenaye enviiri ez'omukyala lubeere ekitiibwa kye kati bw'aba takirina oluusi kaba kamogo gyali okitegedde ekyokubiri lwaki nabbi sallallahu alaihi wasallam ayagaana nnyo abakyala bano okugatta ku nviiri abeetegereza hadithi bajogeramu ebigambo bingi naye ezimu ku zo kaabanga kabonero kabamalaaya by then okitegedde kutako biwivu olina alimba enviiri ng'ezize nga sizize ogenda omutuusa ewaka ng'ekifaananyi kyalimu si kyekiki si kyekiki si kyekiri kyewalabye kiba kitegeeza nti ogenda kutta
feelings zange gyoli. So it's better obere open gendi. It's okay, come. Ombulire. Thank you very much. Ombulire. Dala kichuli nkitegere. Naye kubulire cyane. Naye kiddeyo Sharon. Mumbera eyokumanya okusengeka ebigambo. Okay. Nti ku date yange sose, first date yange ne sekali. Nina mugamba bichi. Mukitegede. Era walete kitali mu ebyo mugambe nti njashi kugamba with time. Okay. Mukitegede. Echo njashi kubulira. Naye sabatu sobe tukiwakadde. Mukitegede. Kati fa basaje usere bisinga. Omanya omukyala gwoli naye. Mumbuze munyumezi ne ebigambo biri bisatu bino lyagamba. Naye sagala musajja w'abaana bichi. Nengo balina. Let's give an example. Tugenze ku date. We at Malakai with a guy. Ngangamba, tell me about yourself. That question is very hard to some of us. Oya gamba, tell me about yourself. Mtandika antia. Mwebitandikirwa ako. Waluwa yogino muga mbaleiro. Mwebitandika leiro. Okay. Mchinze Sharoni. Mirembe. Okay. Eh, siwe jiri. Eche. Yo wawe nilechi. Nedila musu. Mirembe to msange. Nedila musu. Musu. Mina liechika. Wanasiwa fume mbuga. Eh, fatu ya wawene. Mwemuli ya wawene. Nangi njakula wabawa wene. Anazikiza mbele msangi. Inokuwa kwa inasete. Watu wa kutunulida tenogu. Watu wa kutunulida sende. Mwali wa sende nyo. Ntio kuchogela kumama wa Sichi manjimu kumama wa Uganda. Ene generation ya fe. Ya sente. Kagati cho. Seka Ashraf. Echo chicho. Bana. Toga ma generation nyo. Omulembe guno mwana omuwala ategere ya somako. Nga mulungi. Sente is the key. Tivala tukola. Not in the relationship. Tivala tukola. Temufono ugulana. Yensonga lwachi musuwona abasajja abalungi. Anti bavu. Anti aha. Abasajja abalungi bavu. Numari ya mugenze kubasajja. Abaina sente nenga bayaye. Better that way. Eh? Kati. It's just a joke. Yes, I understand. I understand. Na and it's not a joke. It is. Mm-mm. It is a reality. Yeah, it is to the world. It is, yes, to the world. It is a chichiriyo. It is real men are boring, and it's the truth. Akati, jagalo kuwa scenario. Umchala wange. Umchala wange. Nambim. Ayagala nyokola kuwa yasoma. Okay. Yasoma. Ayagala nnyo okukola naye akole ki kyeyasoma generation yenu akole ki asoma kye akole kyeyasoma nze nange ali mu generation yenu eno generation iyo nze nange ali mu generation yenu ntakasa bukakasa nti nyinza obutakiriza nyinza obutamukiriza kukola okay nga kyemprotecting nga kyekisinga obunene okusinga ye kyayagala ekyokufuna sente agule lipstick agule eye pencil agule akaleega kubanga ngenda bigula gwengo omwami kubanga ngenda bigula ate mmale ne sentence kole ki ozimuwe nga sente zino muwazaki zizi ngomukyala okay abami je bali abakole bintu ebyo tuli bangi Muli banji neshi. Ngakati mchalo wange. Okay. Aine nyumba ze. Ezaba pangisa. Ngo wazimuzimbira. Okay. Kati aba akolo baba takolo. Aba akola. Kati nainga aliwaka. Okay. Nae asente ze zijja kubanga kigendererwa mukola kufuna ki? Kufuna sente. Kufuna sente. Na wali okubanga omuntu ayagala okuvaka ewaka. Avewo agenda akole. Avewo alagewa. Echo obo bwenzi. Choka wakazi abakola benzi. Okamala. Pananga batu waba kutivinza wa mnyambi. Okujaka watu ninyo katonda wa sasidi. Omanyite mkazi ni waka asabula kwenye wangata kola. Yes. Omkazi waba mwenzi waba mwenzi. Yes. Na yetu teka o parameters. Tukuyambako. Wabutahenda. By limiting mio gendo kola. Tukuyambako. Hawasake tebali badavo. No. Mugundo mlembe jebali. Yenze. Wali mgeneration nchamu. Ni mgeneration nchufu. Okay. Nkuwade wajia. Wajia sente. Bwemba nkumawe wakao. Nkumaone ebintu. Nkumaone ebintu. Ebitagisa ewaka. Ebitagisa ewaka. Bwemba mve ewaka. Ndekao sente. Ndekao sente. Kati nzo wongo wangila. Tade wange bampereda.
nsome mbereko kyenfuuka nafuuka mukyala waka kukuuma waka kubanga nze mbidde emizigo oyagala kimunsi njagala kukola the fact that my parents took me to school to learn okubeera nensoma mass communication I'll say my parents will be very disappointed nti nfunye omusajja antuuzizza waka akubanga providinga buli kimu if they wanted me okubeera wife material abaana gye bali emasaka babakuza babagamba genda ofumbe tonova That is a wasted generation. No. You people are a wasted generation. Really? Yes. And this is the reality. Our sisters are a wasted generation. Because the reality speaks different. Who is a wife? I'm going this goes to both of you. Nze njagala ono mutegeeze ekigambo. But tubadde tutandika program wenu. Yenyini ayogedde ekigambo. We should submit. We should exactly. But submitting doesn't mean you. I don't know. I may be wrong. Bw'oba omaze okukkiriza okubeera mukyala Sekashirafu. Tokola Sekashirafu by'atayagala. Tayagala nkole. Kubanga ebikutwala okukola abikola ki? Sekashirafu. Nga tannaba kujja kuwa opinion. Fe waffe. Guidelines because I'm strict on guidelines. They're very strict on guidelines. Kumusonga ya relationship. Yensonga rwacho rwalero labanga relationships zonna zifeiringa. Because of working? Zonna zifeiringa. Yes, jokolera jenzija. And I'm going to look at you. And I'm going to admire you. And it will not stop me from speaking to you. Because I'm your wife. It will. Am I wrong? It will not. National for J, agule. Nenu wa jagule. Nefahadi ya jagule. Jiba bagula masati mudukali. Bagula masati mudukali. Kakati buliomu. Buliomu avera ne chigende ni ramu kujogula. Shekaslav. Oyo chogela kwa chensonga yokumanti. Omchala abayi nakuba waka. Ngao business with easy running and nengo ye kubera waka kuteka teka waka bana mwami mugololera kanzu ye akati nze negololera katate okay ne mchalo wange ne mugololera you do it out of love of course for the years you've been with agwagolole ngoe yes come on for 17 years 17 years on the road for 17 years wawasa wakuwasa Kakati ono Sharon ye version y'abantu tutekeddwa okwogera nabo ensonga badde ku guidelines. Yes. Naye gwagwolewo wakati ewogwoyoza bintu. Ate nze Sekashirafu gwe mmanyi. Sekashirafu gwe mmanyi. Musajja mwogezi nnyo naye obimumazeeko kubanga akutunuulidde bw'ati. N'agamba nti be bano bannyinaffe tutambula nabo. Sharon, simanyi nina nze engeri gye ndabamu kigambo bufumbo. Okay. Ebisinga it depends kwani gw'oli naye tegedde bw'ona yagala okutwala amaka go nga nze bwe ntwala agange oyinza okutomera wabagamba ebintu n'obyegomba mpuliriza kanzeyo nange owangangololere kati ojja kugenda kufuna obuzibu kuba yesekaali akimwanguyira okutegedde takiina muna buzibu Erono wayambale kanzu nga si yakigolo dawulira tanyumye. Okimanyi bulungi. Nomumanyi kubanga ebere singa ogende wuwe nga kamala okugolola. Nze personally sikisobola. Okitegedde? Ate nga nyinza okuba nina bye nsobola ebyo atasobola. Yes. Okitegedde? Kati bw'aba nga ggwe bw'ogambye. Njagala ekifaananyi kyangu. Nga bw'owulira sekaali nti asobola okugolola bw'oyinza okuddeka n'ogamba bbaawo nti abasajja abalala nga bagolola kyebadde nzirayo omubuuza why not you oba owedde kero ngolola ezigenda okukola enkya bakutimbudde era tuyinza okudda enkya kuddeyo tokola nga toliiwo oba okujja ng'olina bandage nnene oba plasto oba ki okitegedde so buli omu addeyo amanye munne gw'ali naye okitegedde Chigambo kola kirungi nga shekhe bwagambye okitegedde naye nze ku lwange nina bye nkonsideringa
omukyalo wange okola okola ki nti nkola ku TV atunda saati z'abasajja yakubuulidde ye ntimba no let's give you a clear example nze ntimba I'm a decorator mumanyi nze wola bansirikirira nina byenjagala tukwataganemu ebimu okukola nze saagala kugoba kubanga fene waffe omukyala wa zaka si bwe kiri zaka yekyo ekiweebwayo kibanga kimu kyakumi omukyala waffe awa zaka omukyala agenda emaka neibaada endala ezeetagisaki ekitegeeza nti omukyala ono alina okukola kiddeyo nokyo nakugambye nga tutandika nti emu kubitetera okuwasa omukyala walimaaliha alina musamusingi ekitegeeza nti n'omukyala alina okubanga omukyala atimba ekitegeeza nti omukyala obusiraamu tebwamuleka kubeerawo nga mwavu naye alina okuba nga ali financially stable okitegedde alina okuba nga naye alinamu kyalina kikuzeeyo nti okufuna ekyo kyalina ateekeddwa okuba nga naye akola okitegedde naye akola ki mutimbi kakati nze nga bazanya nengo nina byenyinza obutasobola kukkiriza nga n'omukyala gwe naye njagala okuwasa nayemu ebyannemesa okumuwasa mulimu gwakola nga mu restaurant nemugamba nti aa baithe nali nkyasoma madiina nemugamba nti mbadde nsaba restaurant eno tugireke sobola okuwasa nemubuuza kuwa sente mmeka nga bulinaku bamuwa omutwalo gumu omutwalo gute ekitegeeza nti manthire bamuwesenezo nzisobola okitegedde njazikuwa naye nsaba okole bwoti nebwoti kino kireke wallahi nga neebyo kikola naye alimu kiri ekya sharoni nti bakadde bange baagala bandabe nga nkola sina bakadde baffe bokka ne gurupu zetukoze ndi zetusomere abaana betusomere mu kilaasi olaba bakola bacakala baddeeri baddeeri ebyo bawala bangi bakozesa ensobi tumi nga bazanya nengo naye siyinza kigumiikiriza siyinza kubona mukazi wange ngaakola mu restaurant as a waiter okitegedde as a receptionist owange kiri wala okitegedde naye ate okuleetera ekyeyunsa mukyala wange akola gwe nina waka anti omulimu gwakola musawo okitegedde akola mu famasi muti okwogerayo kuba muyinza ogendayo mujja agendayo obugenzi nga sibalagiridde naye ekyenjagadde ekyalonya okutegeeza nti ogwo tumi sigulinaako obuzibu ave waka nga akoze ebyange okitegedde 8 kumakya naafuluma okitegedde saawa kumi n'emu aba akomyewewa kati nze omulimu gwenkola nsula naye naku satu kati ngenda kamwenge tonsobola nze sigusobola kati omuntu agoyingewa kakati awo olina okumbuulira kitawaye mutandikwa yinza okuba nze sikusobola naye waliyo ayinza okusobola era olina kugamba nti no kikyangu nnyo nze nja kuwerekera tujja genda sagala genda naye nga ombeberako kati eno ye generation gyetwagalaokuwogenda n'omwami wokukola togenda kukola nga bwolina kukola abamutulina kyosobola kubagoerera bakozi musajja nga akulaba sigala ewaka ninda eno ngenze kukola byange nga wooli nze simanyiyo omukwano gwange asinga mukyala wange kuba byonna byempisemu lunaku benzirao nga muganda tiwaye leero tuwadde nnoeyo netukwashobwetu naye sharoni ali staboni nti sharoni yani nti mwala tukola naye yeyo kuleta gamba mwala mulungi mutototo kale asoshei ashek ali atugenze kweyo ensonga gye tubaddeko eyokukola njagala tugimalirize atudde ku mulamwa gwaffe tumalirize sho olwobudde nja bazza I promise you tujja kuddamu tunyumyemu ate emboozi nyingi n'ebibuuzo bingi gye muli mwe basheyi mbalinako ebibuuzo kino ekyoto kinyumiddwa mulundi ogujja salayo akabuzi era tubeere nga twokya inshaallah shekala jakka tugulira asobola musajja mugaji inshaallah tugambe inshaallah okay so back to our topic okukola kuno kwonona kutya abakyala ba generation eno ekisooka abakyala
njagala kukizaayo nina olunaku lwe nali njogera ne muto wange Sheikh Ashrafoon ne mugamba nti ebintu bingi byetaaga okuddamu okwetegereza ebintu bingi byetaaga okuddamu okwetegereza today gw'oyagala okuyita omukyala olwaleero oluusi tasaanidde na kuyitibwa muki kituufu aba tasaanidde kuyitibwa omukyala really yes submission gy'oyogerako ekigambo ekyo submission ekyo kyogera nti submit to your husband kiyise kiyita buyisi ku lulimi mukisoma mu bible but you have not comprehended the meaning of submission zembala njagala Sharon atubule ekitegeeza ki submission like wewe yeri mwami wo like submit nze mukale mtegera yange gye nkitegeeramu like wetowaze wewe yo wetowaze byonna binamusegamu amakulu ge gamu akatereka awo nyini wenjagala omutegereza obera wetowaza okwawukana ku kigambo kya mwami wo mba netowaza oba wetowaza kisinzira kikyabakoze kikyayogerako letsay ogamba togenda kukola nkugamba ngenda kukola ati oba wetowaza netowaza nkuwadde nensonga kingenda kukola some men just command they don't discuss issues with their women but the best thing is kikole muntu muwulidde tukole you go ahead we need to understand you know Sheikh Ashrafoon ekizibu kyetulina today nga tuzze okwogera because tetwogera na Sharon togera n'abantu bange we are not speaking to Sharon yes we are speaking to thousands of people outside to this generation we are speaking to this generation nabo yadagamba ushitegede we are speaking to this generation because Sharon ekyo kyoli sigwa kiriweka naye thousands of girls but they are there. Very wise like me they think kumbe but in the actual sense we are not no I'm not saying you are not but in the actual sense you need also to comprehend what is wisdom okay what is wisdom amagezi chechi kan kubulireyo mchale yali omugezi boyegombo mwami we nga mugagga nnyo which totally is a different generation to this generation boyegombo mwami we and we are not speaking to men of this generation still okay ababi me I'm speaking to sekashira tuogera ku generations ezabantu abali nensa abamanya lwaki bawasa abamanya lwaki bafumbirwa in other words bamanya lwaki bakwana noli nategeera omusajja ono bwabaddala zenga ze kunkwana lwaki aze kunkwana abaze kukozesa nga tetu ano abolwa aba generation yeno bibazo kukozesa the problem is time tugenda genda but omusajja kwana nga ze kukozesa mwiki wakana anti aba generation yeno bwenda no we'll listen sheka ali kankunyumize let me I'm those are not the people I'm speaking about okay. I am against such kind of people to give okuwa ekyange kyenjagala otuukeko ku mukyalo ono gwenjagala okutegeeza nga tumaliriza olwaleero omukyala ono bwebaamu bwe yalaba omusajja nga mubutuufu musajja amwagadde musajja we yamanya nti ngenda kuwangala naye obulamu bwange yamanya nti ngenda kuzaala naye abaana bange yamanya nti ye musajja mu maka gange n'ategeera nti ye mukyala yali mukyala mugagga nnyo nga musuubuzi ng'asuubula byali mu Quran naye ng'okusuubula kwe si yagenda China si yagenda China ku nnyonyi nga tutambudde babiri nze naye n'Ashrafu fenna tugenze China nemugulira eno egirasi yaki okimanyi Sharon njagala badde nsabukirize malirize akantu kano katono totujayo kubanga ajja kkatinga ayongerezeeko kubanga kyengezaako okutuukako omanyi omukyala kye yakola
ekyo kyoyogedde okubeera submissive. Mama afe. Eh. Mm. Yali so submissive. Uyo mama amwe. Eh. Mm. Khadija. Ali mukuruhani. Mchala wa Nabi Muhammad. Mchala wa Nabi nawe mama bafe. Mama mama mama. Mchala wa Nabi. Mm. Che yakola na ngaba mazo kufumbiriganwa emali yonna najikwata na gamba omwami you are the manager. A submitting. You are not the CEO. But you are the manager. But you are the manager. Anti abantu b'olwa leero bakwana na bigendererwa nga Sharon byaga nti alinamu ku ssente. Ngokimanyi nti ogulira omukyala emmotoka. Ogulira omukyala emmotoka. Sekali najja nanguya amafuta ga 5,000. Nakulangira otamwe musajja muukiggwa tasobola kugulira mukyala wo mafuta. Naye ng'emmotoka gyatudde. Tewategeera ng'ogigula n'oteekamu amafuta. Tewategeera nti ogigula nti mwina kugendamu amafuta. We nagigulira naye nkimanyi naye leero teziriiwo. Kati waki wagigula nti zijja kubula? Ekyo kye njagala okusembereza. Ono ow'emitwalo 5 kyakoze kye kinene okusinga emmotoka. Anzija ku kkubo. Kinene okusinga emmotoka. Nyonyonyonyo. Kati Sharon niyaga. Sharon niyagambye nti ffe tuli bagezi. Eyo generation metuwanga. Tugenda mbali ekolera kolera but we promise you. Ngenda kubaza abashei omwezi ogujja buli mwezi tujafunangayo shop wet inshallah nga tunyumyamu. Tujja kwegatibwangamu n'omuntu omu babiri oba muwala oba mwami atubeere nga tubeera nga pana ekyukakyuka. Tubeere nga twogera bino ebintu ebimu banaye mba nsaaga temubitwala siriyasi. Oyogerera generation. Nti ffe nga ali eri eyo tuba yandi. Watadde mu kifaananyi kya generation. Ate nga nange era ndi wa myaka 16. Taina kubeera wano naffe essaawa zino. Olina kuba ku ssomero. Olina kuba mu Pepsi. Naba tutumireko abakyala baffe ate mumanyi kuyimba buyimba bwa laavu. Kuran tebikkiriza. Buyimba bwa laavu nakugambye okukwana kukkirizibwa. Kati hatuwa yakayimba ka laavu okaweereze Sophie. Akayimba ka laavu. Hajjat Sophie okamuweereze. Ng'okayimbamu ate inshallah. Akoluzungu kale manyi laganye byo luzungu. Tekinganye shake. Manyi tuvudde wala no mchalo oyo. Kabo funa ka kuvudde wala. Tuvudde wala no mchalo oyo naye mumumu kubimba. Obusingo okunkolera na dalanga mutunulide bwenti. Nga we banka uliriza ndabira dalala yeye. Ate bigambo sibira bidde. Bigambo mbira bidde ngeri jesigira nnyo naye kalimu nti tovudde wala abantu badde bagamba tetutuukewo aka mu luzungu kayimbe yogero nkubuulira gwe oli mwana muwala kani akayimba Flindion from this moment it looks like we've made it. Look how far we have come, my baby. Ako. Nga sheya atidde sheya ino akayimba ko. Nsiri kiridde wano. Ngangiza okunoonya akayimba ke mpuli za mchala. Muli munda muze nkawulira nkamanyi. Kaganyo fulu. Naye muli munda nkamuyimbira. Nayeza kutunde wala. Nayeza yunze. We nawa kajukile ngandi waka. Look how far we have made my baby. Okay. Akale tuweanza nyo tuweanze. They'll never make it. But okay, wajja katukubira amanu katuchereko. Kale woka ina akamuweleze Sofia akaulirize. Okay. Ze mchala wange kenni na kali muri munda. No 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 yebo. Ya kujanga kuyimbira. Kali munda muri. Nkaulira muri munda. Kale muwe bubaka. Muwe bubaka. Manyi na mga imabega kawo twali waka. Nimwa yongeza Fredi yeye nakulika kayimba. Calf conditioner. Ndoza amazina gano nsobolo gajja yo. Ni bigere byange byacha. Ntia ngayo byacha. Okay. Okonjo manatenja kuweleza kadda kwako. Naye manyachi manyachi mwagala nyo. Okay. Era mubikolwa byange ne bigamba akiraba. Bakaita heaven. Manyera akimanye nti bano basharoni ne wembera nabo tubayinza ku. Era na for mam nango mami wanga akimanye ne wembera na mwe. 10 na 6. Sole musule bulunje. Nago tugenda okusiba manyi ndi munamateeka aliwo tugenda okusiba omwami wo
fake semanda. Aye, anti Ugambia. Anti Ugambia diwa kumi na mukaga. You are juvenile. Yes, I am. Katato ino mwami. This is the generation. Senior one wabo ina boyfriend. Mwami akubuza. Who is your boyfriend at school? P7. Mama wewe yakubuza. Not the generation yenu. Mama huyo mwana. Dag, this. Tukatana nua ku camera Fahadia. Thank you very much. Mwami sema nda Shafik mwebale nyume baada ya Kefa. Uduwa kabinyo. Tukana berekereza tujja kudamu na Korencha. Olwamande saa 12 kitundu mbeerako ngoloka tukole ate mbajjukiza nti ntimba ntimba emikolo nawe ayagala okubanga oyagala okuyiga okutimba nyina essomero eriyigiriza abantu ayagala okuyiga okutimba kubira ku namba y'essimu oyogera ba ku screen taitam weza ko WhatsApp message tujja kuba tetuwuliziganya oyagala okunkubira eri 0730381564 temukubanga temugenda kumpa business abami tokuba natogera kuba business abami bakubira nyo mwabada kubuza kata osheke wagami de bawe namba yo mwami wonga yo mwami ye yeri ku screen mwami ya ino mwami manager wo CEO mu business yani ama mslebu <mwabu. laughs>